Rachi abakazi abamba bazina ne batamala. Rachi abakazi abamba bazina ne batakula chi ne batamala. Hello mikwano. Muli bulungi nange ndi bulungi basule. Amanya nga bulijjo Pronita nga nkomyewo mikwano okubanga tubakera bitoyongera okubanga tumanya. Bitoyongera okubanga tuyiga nga yo mukimanyi bulungi nga bulijjo nti okuyiga tekukola ki, okuyiga tekukoma, okuyiga tekuggwayo mikwano. Olwaleero omulamwa gwe nzize nagwo nga guli nti lwaki abakazi abamu babazina ne batamala. Lwaki abakazi abamu babazina ne batakola ki ne batamala. Gwe mulamwa leero kale nga sinagenda ku mulamwa kubeera nga tugutwala maaso njagala okubajjukiza mikwano nga bulijjo temwerabira nti tukola ka body massage tukakola massage yenna bw'oba weetaaze n'ekirala temwerabira nti tulanga emirimu gyonna bizinesi zonna ez'enjawulo tubanga tugiranga mikwano ababa batwetaaze era byonna obayitira ku nnamba yaffe ewammanga nga bulijjo agene temwerabira nti tulina eddagala lyaffe eri abakyala ly'abaami eriyamba ku mibiri gyaffe naddala ku bintu ebyake eby'omukisenge ebyabaagalana n'ekirala kale katuddeyo ku mulamwa gwaffe mukwano nti lwaki abakazi abamu babazina ne batamala. Abakazi abamu okubazina ne batamala mikwano si nti oba aba talina mazzi ga kumala amazzi aba nago bulungi nnyo naye obuzibu oluusi kwe kiyinza okuva omanyi okumala kuno kuba kulungi nnyo singa omwagalwawo oyo gw'olina otuuka mu kiseera nga akwagadde nga muli naye nga mutuuse mu kiseera eky'okubeerako mwenna nga mu kikolwa eky'omukwano nga mu butuufu bambi nga musanyufu omutima gwe nga musanyufu omukyala omwagalwa yenna omuwala ffenna tuli bye bimu nabanyonyola ne mbagamba nti bwe nkireeta omukyala mba simininga nti omukyala omummako omufumbo mba mininga ku ffenna abatondebwa nga tutondeddwa nga tuyitibwa bakazi oba oli muwala oba oli mukazi kyekyo mba nkitwalidde awo munansonyiwa njagala munfune bulungi mikwano so omwagalwa oyo abeera nga oluusi ng'omutima gwe omusanze nga seke nga si musanyufu nga tali bulungi oluusi gwe kennyini nga wamunyiiziza alina ebimusumbuwa ku mutima gwe gwe kennyini olemereddwa naawe okutegeera nti omukyala wange essaawa zino tali mu mbeera owerowooze oba oluusi waliwo ensonga oba embeera etatambule bulungi gyenamukoze n'otakifaako ekyo kale ne kimuleetera okuba nga naye munaagenda mu kikolwa eky'omukwano oba yazze kukyalirako n'asanga oluusi ebimukanze mu nnyumba oba n'asangawo embeera etali nnungi n'abako kantu kona akamukanga mu mutima gwe oba muli bafumbo kiyinza omuleetera obutakola ki obutamala ekyo nakyo si kintu kino kireetera omukyala okubeera nga takola ki nga tamala kasitebeera ng'omutima gwe si musanyufu ng'omutima gulimu ebigulumya ajja kuba nga tasobola kukola ki tasobola kumala n'ekirala mikwano omubakyala okubeera nga tamala ageni nkiddamu si nti aba talina mazzi oba talina bwagazi obwagazi aba nabwo naye oyinza okumusanga bambi nga aba alina ekirwadde oba yalina omanyi omukyala bw'aba nga yabeerako n'ebirwadde by'obukaba n'alwawo okubijjanjaba n'amala ekiseera ekiwera nga tabijjanjabye oba n'okuba nga teyeezuulanga nga alinamu omu ekirwadde kimusumbuwa nakyo kireetera okuba nga mukazi wattu obusimu bukola ki obusimu bwe bufa nga abatasobola kukola ki abatasobola kumala nga ne bw'onookola otya ne bw'onoomukwatawa ne bw'onoomunyonyogerawo ajja kuba tasobola kukola ki ajja kuba nga tasobola kumala ageni n'aba omukyala w'oba nga ekireetera oluusi n'kirala omukyala okuba ng'alemererwa okuba ng'amala n'omuzino okuva ku ssaawa emu bbiri meka ne weetakula n'omukwatakwatawo osanze mukwano nga bikoze ki nga bigaanye tekiba nti takola ki nti ebintu tabimanyi ebintu aba abimanyira ng'asobolera ddala okumala naye naawe omwami kisinziira mulimu abaami oluusi
nga tomanyi naawe balomansi nga mukazi abakyala olusi lomansi ogyoba omukoze yegenda omukola ki yegenda omuleetera okuba nga amala so kyandibadde kirungi okubeera nga bw'olaba omukyala tamala muweebuuzeeko gwe nga gwe mubuuzeeko mukwano mu mukwano nga muli mukwano si byantala okwesika muguwa kubanga byokuyomba n'okulekana n'okwesika omuguwa tebikola ki tebuyamba mwebuuzeeko omugambe nti naye mukwano lwaki kino kiri ki kiri we kiti lwaki tomala otegeera ensonga lwaki takola ki tamala ajja kukubuulira ajja kugamba mukwano simanyi olw'ensonga nze nini munnange awujja otegeerera oba omutima gwe si musanyufu omanye engeri yokijja weekyo otandika okunyumirwa nga naye bwanyumirwa okiwulira mukwano oba alina ekizibu nga ye ng'omuntu era nakyomukola ki obeere ng'okitegera oba kugambe naye mukwano obuzibu munaayinaawe omala gannyingira tonkuteeko wano tonkuteeko wali sifiringi ne zimbula omubiri ne gugaana ne guba nga guganya okweta bambi mufeeyo nnyo nammwe okuba nga mumanya ensonga lwaki abakyala bamwe tebakola ki tebamala kuba nga we mbannyonnyodde oluusi abeera n'ebirowoozo ng'oluusi byavudde naku ggwe mwami n'alemererwa oba oluusi ng'alina ebirwadde bye nga yalwala mukawo birwadde oba ebyobukaba n'alemererwa oba ng'alina vazi puresha ng'eyo ebirwadde rwaddewo ebityo bireeta ki oba ng'oluusi alina sitressi z'emirimu abakyala gye bali kati beekolera essente abakyala kati bayiye ekikumi okiwulira ng'oluusi yatuuseeyo bayiye ekikumi balina ebibiina byabwe oluusi waliwo ekyamutabuseeko omukwano nakyo kisobola okukola ki kisobola okuba nga kimulemesa okubeera ng'akola ki okubeera ng'amala n'ekirala mikwano kyenjagala omanye nti omusajja oluusi omukyala ayinza okulemererwa okumala olw'enkolayo naawe olw'enzi naye omwami nga si nnungi tetambula bulungi n'abeera nga tasobola kukola ki nga n'abeera nga tasobola kumala nga ne bw'omulomasi nga ne bw'omukwata buli kimu n'okikola naye nga musawo ere okumumazisa nga oli munafunafu muntu oyo tayimira bulungi embolo egwa teri strong kubanga embolo etali strong ng'erebera tesobola kumazisa mukazi ne bw'okola otya embolo emazisa omukazi erina kuba mulinga eyimiridde ng'agiwulira ng'emutuuka wawaki awatuufu awamuleetera okukakkana waafunye obusimu we n'asobola okukola ki n'asobola okuba ng'amala kale mikwano era nga nyongera okubajjukiza temwerabira nti abayitaga video calling mikwano tugikolera ddala ate n'ekirala mikwano era nga nyongera okubajjukiza nti tutunda eddagala lyaffe abakyala n'abaami tutunda eddagala erireeta obwagazi omusajja okwongera amaanyi g'ekisajja tutunda eddagala erireeta okubeera nga oyongeramuko ku muntu omutakawo n'abeera ng'ali strong nga mugumu ng'asaza kimu mukwano si nsonga oba munene oba mutono ne kasita abeera nga mugumu ng'asobola okuba ng'atambuza bulungi emikolo ekiggwa bulungi ku bakyala mikwano tutunda eddagala erikola ku mimiri gyaffe ng'abakyala kwetereeza mu bitundu byaffe ebyekyama ebyomu kisenge lyonna eddagala tukola ki lyonna eddagala tulirina tukuba obulango mu bizinensi zonna mu kyona pateri yonna gy'oba olina zonna tubikwasaganya era mubeere nga muyitira ku namba yaffe wammanga nga bulijjo enamba eri 0705 76 70 63 0705 76 70 63 kale mikwano nsigadde nga pronita bulijjo mbagala nnyo mukama katonda abankuumire mikwano.